libadde essanyu nga benzikiriza y'obumu oba Unit of Faith eyatandikibwawo Omukama Ruhanga w'obusobozi Bisaka balangirira akulira enzikiriza n'omujja omukwenda akugizibwa Bisaka ku mukolo ogubadde mu bukwenda bwa Kisozi mu Kampala. Omukwenda akugizibwa Bisaka bw'abadde ayogerako eri abakkiriza abasabye obuteraliikirira kuba waali nga n'Omukama Ruhanga w'obusobozi Bisaka waali mu mwoyo okumulungamya okubakulembera obulungi. Ono asiimye abakwenda n'abaweereza olw'omulimu gwe bakola ogw'okusomesa abakkiriza obulungi obw'enzikiriza eno eyatandikibwawo omuddugavu okusobola okuleetawo obumu mu bantu n'okubasomesa okukola okweggya mu bwavu. Omulundi ogundi niisiima abakwenda abaheereza ab'okugumira ha kigambo ky'Omukama Ruhanga w'obusobozi Bisaka ekiyobumu. Omukwenda kusiima Mbabaali asabye abantu okukoma okwesiga emizimu kuba boolekedde okuzikirira. Ekyamiro ekika ekyamiro ekika omulimu gwalyo ki oba osinza Katonda oba okuluutawo mwirimmanwa kutwe ezimu gw'amaanyi. Omukwenda kugizibwa Bisaka mutabani w'Omukama Ruhanga w'obusobozi Bisaka eyafa gye buvuddeko kati yakulira enzikiriza eno ey'obumu era nga yaweereddwa n'obuvunaanyizibwa bw'okulembera abaana b'Omukama Ruhanga w'obusobozi Bisaka n'okukuuma ebyobugagga bya kitaawe ssaako okwanaganya enzikiriza eno ne gavumenti eya wakati.